Kale, aona kula kula yabade presidential speech. Ya Museveni president Kaguta. Nga yogera kumitu ya NRM vyo. Ya wakarunda kwa NRM kwa wadimu mvyo minji. Nibu wankupade kwa wede. Natu suizo kuda, okogera kumitu ya COVID. Mumakati muno yatabu kide mwami Zaake. Ya kudamu kogera kumana mwlezi sentonga humedi. Sentongo, let's behave maturely. Sentonga humedi. Temudamu kumetinga bitu pita sana kupage. Nadalebi kusa kubulambu abantu. I don't know whether Mugwanga Memuri or what Emuli Mune Mugana Kuti Sabana Uganda. Neo negative to Jemulachi Jamulina. Sedoga Medi, Benam Sajamu. Don't comment typically. Kali, well, Tandy. Museveni, President Yatabukide Zaake. Oxesa Oxetiman Giacose Yamu is a fool. Ninga Bandai Museveni Gata Nizia Ulala. Yaise Zaake a fool. Omu kuba fools abalese obuzibu mu COVID. Abalese rise of COVID. Agamba nti Zaake ne group ye n'abala bawabiza nnyo bana Uganda. Ngaba agamba nti COVID tali mu mugwanga. Era bavideko bana Uganda okusula ennanga. Blame yagitadde nnyo kwabo bana abafuzi nga akulembeza Zaake. Obwo kitegeera. Nti bawabiza nnyo abantu ku nsongeze kusa ku COVID ne corona ono. Era bayinza okufiira kama tubanji okufa. Era tebadde musanyufu. Era n'agamba he's going to deal with those idiots. Ngabo yabayise Kaguta Museveni. Ngabo yabayise ba idiots. Agamba ajja kudilinga nabo end time now. Bajamulaba. Bamujemu olunankani. So, si musanyufu. Era yaongedde okuvumirira abantu bangi nnyo ku bugavu wa corona. Na ye, the point of talk was abantu bebuuza Zaake yakola ki president. Lwaki buli speech president gyakola enya Zaake lifulumiramu. Telefulumiramu bulungi wabule bisele bisinga lefulumiramu mu bubi kati ngejjo bwe yamuyise fulu si fulu ekiramba yamuyise fulu ya F double O L sigamba fulu ekijjudde ya F U owo kitegeera so bwe gutobwe guli abantu like Museveni ne Zaake kikyo